Weewaawo. Akati ekibuuzo ky'ono omukyala kyangu ddala. Omukyala ono ndowooza ye Suzaana. Suzaana nno linnya lya Bazungu. Olw'okuba omuganda we wano atinkiza. Mu Luzungu baliyita Suzani, mannya g'abali. Okitegedde, mannya g'abali. Baali tuteekako omulundi ogwokubiri okulyongera ku mpewo zaffe mbu tusamirire emizimu ebiri. Olina okusamira eka ate n'osamira ne mu kyaki. Andi akati eri bagituuma kyaki mu Luzungu, ne wammwe ne mugamba nti ssabo. Akati olw'obubuyabuya oli tasobola nti ne liri ssabo. Ono amanyi lino eryeno ly'essabo. Akati ate omwana bw'awulira essabo n'agandooza bw'ogendayo bakulidde. Bali ne bagamba nti omwoyo, bano ate omwoyo ne bagukatiriza nnyo ne bagamba omuzimu. Omwana bw'awulira omuzimu n'agamba wano wafiira muloge n'ewaka nja kukyawayo. Okitegedde? Naye nga ebintu bye bimu, kyaki ssabo. Okitegedde? Bw'owulira kyaki eri ng'oyagalayo nnyo gy'obeera yeewammwe kaabulaŋŋane waakagirya. Okitegedde? Kakati omukyalo ono ye Suzaana, mu Luzungu ye Suzani. Omuganda wa wano mu kweyagaliza yayagala nnyo ndowooza atinkize nnyo bamuwaane nnyo Abazungu n'amuyita Suzaana. Temutera gawulira amannya g'Abazungu mu Luganda ng'oyinza okugamba lya wano linnansangwa. Nolya nti simanyi oba baazireewo oba baazireewo lya wano oba baaziriyo kandabe ndowooza lyaffe lya wano baaziriyo baazireewo baaziri lirabika ndowooza lyaffe lya wano eryo erinnya okuggyako baaganda wazo ba Biituleesi ne balituuma Bittuleesi. Okitegedde? Beeyagaliza emundu bw'ejja wano zino ezikuuma bbanka mbu yaffe y'Abaganda, mbu magezi ga Muganda, kale kuga Omuganda n'akusobera. Kakati Suzani ye Suzaana, kakati omukyalo ono ye Suzaana. Ate erinnya ly'eddala ye Kigongo. Erinnya lya Kigongo kitegeeza omuntu omulonde ng'ate mulezi. Akati omukyalo ono mulezi ate muweeka. Okitegedde? Muweeka ewaabwe mu famire oba mu nnyumba ya jjajjammwe gwe mukazi gwe Kigongo Suzaana. Kigongo Suzaana bw'onooba tosamidde abantu b'ewamwe bagenda kubonaabona nnyo omwana n'omuzzukulu. Gw'otuddeko obwa Kigongo bonna bali mu mugongo gwo. Otuddeko omulongo Kigongo ye nannyini kutuwa mugongo gwe. We tulanyiza nti omuzadde tajja mwana ku mugongo n'agwa wansi. Kati nnyabo oliko ekitundutundu kya Kigongo, yamba banno, samira lubaale, va malala, vambi abasajja, lekera okutambuliranga ku ngombo omunze sisulirawo. Okitegedde? Omanyi kati ono omukazi ebintu by'abasajja byagala nnyo era alina n'engombo omunze sisulirawo. Maama ekyo wandibadde okyesonyiwa. Okitegedde? Samira lubaale, yamba banno, weeka banno. Gw'otuddeko obwamuweeko bw'omulongo omukulu Kigongo. Omulongo nno Kigongo alina entebe y'ebbaale mu b'omutima. Okitegedde? Era ogenda n'omubikkako mu b'omutima eriyo obwa Kigongo oba n'obwakaggwa. Kabaka mu b'omutima ndoza yakkirayo mu bwa Kigongo. Mu bwakaggwa. Okitegedde? Kakati nnyabo erinnya lya Kigongo ndoza nalyo olitegedde. N'obukulu bwo obwewammwe ndoza obutegedde. Oli mukulu. Hane tujja tuba n'erinnya erya Nakibirango. Nakibirango linnya lyo. Nakibirango linnya lya Ddungu. Okitegedde? Linnya lya Ddungu. Nakibirango. Era linnya litudde ku lubereberye. Kyokka Ddungu oyo gwe mukyala gwe ayitibwa Nakibirango. Otambula n'omusambwa ogw'olubereberye ogutambulira mu ngo. Oyo ye Mayanja omubereberi. Oyina Mayanja wa mirundi ebiri. Oyina Mayanja ow'omuggo ogukulukuta. Yali mukazi Nazibanja oyo wajjo. Omukazi Nazibanja olubuto lutuka lumuluma. Agenda okuzaala ew'omuganga. Omanyi edda babanga bamulerwa. Agenda ew'omuganga ali ku mutala guddako atambuza kigeredde emmotoka zabanga zakkekwa wabangawo bigaali. Olubuto lumusimba ali kukkuba afukamira. Mazzi ge gamuvaamu. Okitegedde? Awo Mayanja watandikira. Mukyalo yali ayitibwa Nazibanja. Omukyalo oyo musese.
okitegedde era omugga ne gwegattirawo ku mayanja agaaliwo era gwayanjaala paka amazzi lwe gaanoonya ennyanja era amazzi gagayanjaala ne gayitibwa mayanja amazzi g'amayanja okitegedde era enga ezisinga zinywa ku migga ne ku mazzi g'embalama z'ennyanja ez'enjawulo agaba ganjadde ge mazzi agawoomerwa engo ye mulongo mayanja omubereberye ate mayanja ow'omugga mulongo wakubiri azaalwa mukazi. Kakati nnyabo otuddemu ekitundu ky'omulongo mayanja atudde mu ngo azaalwa omukyalo mukulu Nambi era nnyabo oliko obwa Nambi oliko obwa Muweeka otuddemu omukyalo omukulu bakazi Lwendo Nambi Nantuttululu aweesa ensi eno atuzaala n'atuweeka era nga gw'olina omulongo Kigongo omukulu mu bwa Mama Nambi era ng'olina omugongo oguweeka ensi eno n'olwekyo Lubaale akutuddeko wansi ogatta Lubaale mirundi ebiri olina Lubaale w'ekika n'ow'ensi ow'ekika ne bwe muli kuŋŋaana kamunye 5 talitereera okuggyako ng'osoose akatundu k'ensi n'okasamirira akatundu ako keetaaga obudde kola ssente nga zirina amakulu nga zirina n'essalira tokola ssente za lutentezi kuba tezijja kukoma beerako okusalawo game nti mwaka ogujja nina okutereeza Lubaale okitegedde ekintu ekifaanaganako bwe kityo kaakati Nakibira ngo tuli kunnyonnyodde oba Kibira linnya lya Ddungu era nnyabo oliko omusambwa ogwa Ddungu oliko omulongo mayanja ate oliko obwa Muweeka obwa Kigongo ate oliko amaanyi amakulu ag'omukazi nakazadde bakazi Lwendo Nantuttululu Nambi okitegedde akati mukazi gwo ogambye nti waloose nga mu kitanda kyo ky'osulako okiringizaamu wansi ogambye waloose olingiza mu kitanda wansi n'olabayo omulambo gw'enkoko efudde naye ndowooza enkoko tebagiyita mulambo enkoko bagiyita bimu ku bintu ebifudde nti enkoko efudde enkoko nfu si mulambo si bwe bamwe abagamba embwa mbu yazadde embwa tezaala embwa ebwagula bubwaguzi okubwagula kyekintu nga bw'onoozaala nga togenderedde ekintu ekiyulika obuyulisi kwe kubwagula ekintu ekiyulika obuyulisi okitegedde embwa eringa eyulika obuyulisi nga bw'onoowandula eddusu kubanga embwa esobola okuzaala obwana nga 10 ebupuluka bupulusi ne buvaayo bubiri kamu okitegedde ebwagula bubwaguzi tezaala okuzaala kwe kuzaala ekintu nga kijja mpola mpola ng'era bw'omanyi nti omuntu awangaala nnyo muntu awangaala emyaka mingi era ne mu kuzaalibwa kw'omuntu tajja mulundi gumu nti mulundi gumu olubuto lusobola okukulumira ennaku 2 ate n'okuzaalibwa kw'omwana era nakwo n'olwawo ng'osindika bisa bikuluma biki kye bayita okuzaala naye embwa tezaala buzaazi kubanga embwa etegera obuto nti lugiruma nenoonyewo okuzaalira ekiro ne musaga nga yazadde ate obwana nga buli 9 nga teyasoze ng'ebuzaala kyokka omuntu omwana omu osobola omuzaalira essaawa nnamba ng'osindika mwana ate embwa tosobola gisanga nti eryawo obwana buganya okuvaayo kati embwa ebwagula bubwaguzi okitegedde kati n'enkoko n'ekintu ekirala enkoko bwe muba mugifumbye enva temugamba nti ennyama nedda ennyama y'enkoko nedda enkoko esigala nkoko ebintu ebyenjawulo mulina okubimanya ate ekibaata kyo kikola ennyama ekibaata kyo bagamba nti ennyama ate enkoko teba nnyama enkoko esigala nkoko era kunva tebiriiko mbu ate yiga empisa simanyi bagiyite bwe bati eba nkoko nkugambye bano abaana bakwogeza n'amalusu ne gakuggwa mu kamwa ale nno ennaku zino baludde n'okumpa ku mata kunywako aludde okumpa ku mata akuzina emiro giba mikalu kale ebyo si bye byandeese nabyo naye babiwulidde babiwulidde obwo bwe bulango obubeera ku maleediyo basoma mawulire makatikati awo ne bassaamu akalango akawulira n'akawulira aludde okumpa ku mata naye bawulidde
wakati amawulire nga genda maaso ne baleetawo akalango Sedekiti gavumenti basangibwe wano bwe wati asoma amawulire n'agamba agavudde e Bulaaya pulezidenti wa Bulaaya yagezebwa naye nga kali kayiseewo kakati nnyabo gwe Suzaana Kigongo na Kibirango amanya gonna nga kunnyonnyodde ogambye nti waloose mu kitanda ky'osulako oba ku kitanda ky'osulako walingizaayo n'olabayo enkoko nga nfu enkoko eyo yabadde njeru kati obuuza ekintu ekyo kyeki era kitegeeza ki akati nnyabo lubaale wammwe omusambwa gwammwe omukulu jjajja mmwe ayitibwa Mukasa lubaale wammwe Mukasa lubaale wammwe yava Ssese era omusambwa omukulu gwa Mukasa omusambwa ogwo nga gutudde ku Nnamulondo ez'enkanankana ku mwaliiro ogumu n'ogwa Kabaka Ndawula ze nnyota enkulu ku ntikko bw'oba onoonya lubaale mw'olina okusiisirira lubaale wammwe nkiddamu wa lubaale Mukasa era omusambwa omukulu Mukasa ng'omusirikale omukulu akuuma lubaale oyo Kiwanuka kyokka omwaliiro oguli ku ntikko waggulu batudde ku Nnamulondo ey'enkanankana ku mwaliiro ogumu ne lubaale Ndawula omusirikale omukulu yakuumanga lubaale oyo jjajjaffe Kiwanuka Sserubwatuka Sseggulu ligamba Kyewanula Ssenjuba okitegedde kakati mu kitundutundu ekyo lubaale akugamba ki enkoko enfu mu kitanda nga njeru etegeeza ki ekigambo bweru ye nannyini kitangalo ye Mukasa ye nannyini lubaale omufu Kabaka bulamu ekitanda kutandaaza nsonga ekitanda kwosulako ekyo ekitundutundu ky'obubaka bw'ofunye buli kyolabye kyonna mu kirooto kyo kirina amakulu gwe yeebase ku kitanda gwe muntu abanjibwa mu bwannalongo mw'otudde ekitanda kutandaaza nsonga ekitanda tanda ekitanda nsonda nnya omufaliso kwebakirira ebbulangiti byambalo bya bajjajjaabo okitegedde enkoko wansi enfu oyo Kabaka bulamu akabonero k'enkoko enjeru oyo Kabaka Mukasa wabula lubaale ne bw'oli munoonyeza omwaka mulamba nga tokoze bintu byenkugamba Kabaka Mukasa tolimuze okusa talivaamu kiramu ye Kabaka Mukasa alamula buli lunaku ewaffe Kabaka Mukasa naalamula naye nga bongera kubonaabona gwatuulako atunula ng'oluku gwatuulako yenna mukovvu atunula ng'oluku atunula ng'emmere eremye abagenyi yenna olususu lukakanyavu ne bwe yeesiga ekizigo takyanyirira ne bwasanirira envi takyanyumira na ku mikolo abeera mukazi we waka n'otuuka n'omwegaana nga yenna takyalabikako okitegedde ayoza empewo zinnamunirako ewaffe nno lubaale Mukasa alamula genda otunulire kwali nnyo olabe tasobola atuddemu omufu ali mu kkubo lya Mukasa ne bw'okola otyo ojja kuwulira nga ddoboozi lya Mukasa naye nga Mukasa ali wala nkugambye ebintu byonna by'obaddeko mweso okitegedde enkoko wansi nfu oyo Walumbe Kabaka bulamu akabonero kw'olabyako enkoko enfu bakugamba mutambulira mu kabonero kaffa oba mwana obudde bwonna akufaako oba lubuto lukuvaamu oba abantu bwe bafa oba gw'ofa enkya y'enkoko enfu enjeru ekitanda ekiri waggulu w'enkoko eyo tanda ekitanda kutandaaza nsonga ekitanda nsonda nnya enkoko enfu eri mu kitanda n'olingizaayo ogwo mweso enkoko Walumbe kitundu kyaffa ekitanda nsonda nnya eyo nnyanga za Walumbe ekyo kinnya kyekitanda ekitanda kutandaaza nsonga z'oyo omufu ye Kabaka ekitanda kutandaaza nsonga ekitanda tanda ekitanda nsonda nnya kyekikoloosa ebinnya bya ttooyi ezo nnyanga za Walumbe okitegedde kuliko omufaliso lubaale oyo ali kutwalira kabanga kanene ng'omwebakirira okitegedde gwe mufaliso
kuliko omuntu gwe wennyini gw'otuddemu ebintu bino byonna ebiri wansi by'olingiza n'ebitanda naki gw'omuntu. Bulangiti esemba waggulu gw'omuntu gw'otuddemu omwoyo gwa kabaka, gw'otuddemu ekitutu kya walumbi, gw'otuddemu enkoko enfu, gw'otuddemu kabaka mukasa, gw'otuddemu ekitanda, gw'otuddemu nsonda nnya, gw'otuddemu emifaliso gw'omuntu. Bulangiti esemba waggulu bakubanja kubikka bintu ebyo. Obika ensonda nnya, obika omufu ali munda, obika ejjajjaawo muzimu lwe lubugo. Okitegedde? Bw'onoomala okukola ebintu ebyo, Lubaale mukasa jjajjammwe ali waggulu akulenze. Kyokka bw'onoomala obbibikka si kwe kufuna mukasa. Weebase ku mufaliso okukwebakirira Lubaale. Ekitanda kutandaaza ensonga. Yono lwaki mulwako pumbaavu. Era ayinza okuŋŋamba nti tategedde. Abaana n'obannyonnyola ate nno tali kuwa na matoono, omwana mukodo. Tali kuwa mata. Nange nnyinza okufuuka ng'abasoma amawulire n'empisaawo akalango. Bannange emimiro gikaze. Emimiro gikaze. Era ayinza okuŋŋamba nti tategedde. N'onnyonnyola omwana n'omutuuliza ddala ku mubiri kumpi. Pane ebyana bino nabyo byakyejo. Ategedde sigenda musulako busozi. Ategedde. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.